Ekisaakate kya mama Nnabagereka kyatandikanga ennaku z'omwezi nnyo omwezi guno gwennyini ku ssomero lya Homes la Denegayaza. Ng'abasaakaate ab'enjawulo omutali kusosola mawanga bonna bakyetabyemu mu kiseera kino abasaakaate bali mu kuteekebwateekebwa omu n'okugunjulwa. Ng'ekyomulundi guno kitambulira ku mulamwa ogw'okulafuubanira obuntu bulamu. Wabula ng'ekisaakaate kino kikyayinira ku ssomero lya Homes la Denegayaza. Mama wa Buganda Nnabagereka Sylvia Nagginda agenze n'alambula abasaakaate. Ng'ayaniriziddwa abasaakaate wamu n'abagunjuzi wakati mu ssanyu. Kino kiddiridde Nnabagereka okulambula ebintu eby'enjawulo ebiyigirizibwa abasaakaate mu kisaakaate kino. Nga bino byonna bibadde bikwatagana n'omulamwa gw'ekisaakaate kino ogw'okulafuubanira obuntu bulamu. Mama wa Buganda Nnabagereka mu kwogera kwe alaze obwetaavu eri abazadde mu Buganda okufaayo okulungamya abaana baabwe mu mpisa ez'omu bantu n'obuntu bulamu. Kino kibayamba okukula nga bantu balamu. Ekisaakaate kino kiwa omwana kimwa kwegamba okusobola okumulaga ebintu eby'enjawulo ebiriwo omwana by'ayinza okukola oba kikyayinza okubeera nekibanga tekiri kwekyo kyokka kyabayize nti oba ku ssomero tetulina bayinza okuba tebalina mizannyo gyanjawulo kati wano tutukizako okulaba nti tubawa emizannyo egy'enjawulo tubawa n'ebintu eby'enjawulo eby'engalo okuluka okubeekinga ebyokufumba n'okuyiga kwe bayiga mu kibiina. Abazadde era Nnabagereka abakuutidde ku kulambika abaana baabwe nga bakozesa emitimbagano egy'enjawulo. Kino kibasobozesa okutuukagana n'omulembe wamu n'okuvuganya. Bayigiriza abaana ebifa ku kompyuta omutimbagano n'engeri ki ey'okukozesaamu omutimbagano obulungi kubanga mulungi kuliko ebyokuyiga bingi naye ate nga mu kiseera kye kimu waliwo n'engeri gye gusobola ate omutimbagano kubanga guleetera abaana emize egitali mirungi kugamba nga kirungi omuntu abaana bwe baba nga bakozesa kompyuta zino nga bali mu mitimbagano egyo beetaaga okuba nga bamanyi nti si buli kye balaba oba buli kye bawulira ekiri ku mutimbagano kibeera kirungi. Nnabagereka era alabudde abaana ba Buganda obuteenyigira mu kukozesa biragalalagala bw'atyo n'ababuulira akabi akabirimu. N'okutuukira eddala te ku biragalalagala abaana emize gye batandika gye bayigira mu ssomero ne batandika okukola ki okuba nga bakozesa ebiragalalagala ebyo ne biboononera obulamu bwabwe obw'omu maaso. Kati n'olwekyo National Drug Authority okubeera wano kituyamba nnyo okuba nti nabo ate bongera okunnyikiza bubenje ki obuli mu kukozesa ebiragalagala n'obutakozesa ate malagala gano agafa aga bulijjo obulungi. Abasaakaate abeetabye mu kugunjulwa mu kisaakaate kino batubuulidde ebintu eby'enjawulo bye bayize mu kiseera kino. Eri ekikalo erikwanjula eri kabaka so if bw'otayogera linnya lyo eri ekika teri muntu asobola okumanya nti oba oli wangabi oba oli waki. Okuva wennajjanjiza okufumba okusiimuula n'ebintu ebirala. Era nebaza nnyo maama Nnabagereka okutandikawo foundation eno. Gize engeri ofuna emikwano okuba nga nange neebererawo nga nze nga ndi confident nga njogera ensonga zange nga nze kindi ku mutima. Gize okufumba empombo okukola ebibbo. Gize okwekkirizaamu nze ng'omwana omuwala. Ekisaakaate kino kyatandikibwawo maama Nnabagereka n'ekigendererwa ky'okubangula emiti emito mu mpisa ez'omu bantu ng'omulamwa gw'ekisaakaate ogw'omulundi guno gubadde okulafuubanira obuntu bulamu nga kyakomekkerezebwa nga abiri omwezi guno.